Gloria, Farida, Dalia, Fena. Happy birthday, my dear. NTV, Spark TV, the sales team. Also, Paul Wukenya of the Electoral Commission. Happy birthday, my dear. And to everybody else. Yes. Wali tuweleza ka message naye katukuteke mu general group nga wazaliwa leero 23 March. Happy birthday Farida is my name. Program mwasiza mutya era tubabuuzaako nti mwasiza mutya. Yes, Bridget Ninsima are on also. Happy birthday, my dear. And to the wife to my guest today, Maureen. Right? Nabukalu, Maureen. Happy birthday, Nabukalu, from your husband, Dr. Enoch Sewegamo. Akwagaliza biru nyuneka mukiriza azikwe. Tumiri akuone special message. Oboli ya ojia kutegekede. Yes, good morning, doctor. Good morning, Farida. Mwegambire, nsibiri mwebyamu. Nze ndiwe kujubisa. Era gwe mulumugo. Okusokera ddala ngenda kubuuza ku batulaba. Bawuliriza abalabi ba Spark ne NTV. Program yaffe mwebale kutuninga in. Era nga mwebale okutuwuliriza. First of all, ngenda kutumira mukyala wange Nabukalu Maureen. Today is her birthday. She is the love of my life. Wow. And the message to her, Auntie Maureen, kwagala nnyo. I'll continue doing what you're doing. Wow. And have Onyumirwa. Osima. Of course, ndabonda bakamwenyu nyumirwa definitely era nsima. Oh, wow. Happy birthday to you, Maureen. All right, Dr. Enoch Sewegamo is here today. Agenda kuba atusomesa about fibroids. Ebizimba kuna baana byakika chi biribimeka era magnitude chi ere calling for an emergency byali bikuteko byawona oba byagana. There are solutions, treatments zanjawulo ezimu zijja nebirungi of course kuba kyetubira tulubirira naye waliwo nezijja n'ebizibu byazo. So we shall be looking at the different kinds of treatments for fibroids. But first katutegere what are fibroids? Ani ali more susceptible okufuna fibroids? Okay, welcome ladies. You can take your notebooks. We're taking some notes. Thank you. Yes, doctor. What is a fibroid? Mpulira kizimba. Naye bizimba bitukwata everywhere. Choche chikwata kuna bana, right? Maybe tuliye nabana eriwa. Where is it positioned? Okay. Kati chitufu nga tetunategeera kizimba kyeki na kiche kireeta twetaaga okutegeera n'abaana waweeri. Kubanga bwe tutegeera n'abaana waweeri era kyekikola n'abaana tubeera tujja tegeera lwaki ebizimba bino bijirumba era we bijirumba lwaki bireetera omukyala okuwulira embeera ez'enjawulo z'anaawulira wabeera zituluma mu ngeri z'enjawulo. Biruma mu ngeri z'enjawulo era nga tujja bba tuzimenya era tutegeere nti ekizimba we kibeera wano kiyinza okuleetera okubeera ng'owulira bw'oti, we kibeera wano kiyinza okuleetera okuwulira bw'oti. So siyinza kugamba nti ojja kuwulira kino otegeere nti kizimba naye bireeta ebintu byanjawulo n'obanga toli completely ignorant. Exactly. Okay. Kati n'abaana of course ekisokera ddala abalina n'abaana babeera bakyala. Nga n'abaana teriyo omusajja alina n'abaana ng'agenda by mistake. Mpozi munnange bannaffe bali abeebunaayira abasobola ozikola ye n'agamba nti ndi musajja naye ate nga yazaalibwa nga mukyala. Oba n'emirundi egimu emitono abantu abamu abazaalibwa nga balina obuzibu mu ndagabutonde zaabwe n'alabika ng'omusajja naye ate nga munda mukyala. Naye nga ovudde kwabo abalina obulwadde bwe butyo very minimal. Very rare. Kizibu okufuna omuntu bwatyo. So emirundi egisinga omuntu of course alina n'abaana ye mukyala. Kati n'abaana organ mu luzungu tukiyita organ oba kitundu kya mubiri ekisangibwa wansi mu ndira ng'era kyetooloolwa endira zibeera eno olubuto gye lusembera wansi olubuto gye lusembera
nga tonnagenda kukkirira wansi mu bukyala. Okay? So nga nabaana eyo yeetooloddwa ebitundu by'omubiri omulala ebiwera. Maaso ga nabaana waliyo akawago oba ke tuyita bladder akabeeramu omusulo mwe gutegekerwa omuntu nga tannafuuyisa. Mu maaso gaayo? Mu maaso ga nabaana yo yennyini. Emabega wa nabaana kwegamba akawago kali wano kumpi n'olubuto? Akawago era kali ku lubuto. W'obeera ne nabaana wano mu maaso gaayo waliwo akawago. Then emabega waayo waliyo ekyenda ekisemba wansi mu luzungu kye bayita rectum. Of course ekyenda mwe muyita obukyafu ng'omuntu agenda kufuluma. Yeetooloddwa bifulumya bukyafu. Oyinza okugamba bwekyo naye si byokka kubanga era ne ku sayidi wabeerayo enseke oba fallopian tube kubanga zo ziri connected ku nabaana. Then ne ku sayidi endala era waliyo enseke. Then era ku sayidi z'enseke waliyo amagi. Amagi gye gava ne gayita mu nseke ne galyoka gadda mu nabaana. Kati nga byebyo ebyetooloola nabaana. Then otunuulira nabaana yo yennyini eyina emibiri esatu oba layers ssatu. Bagamba katono kali kanabaana kali size bweti. Kati nabaana eyo ebeera ntono ng'omukyala talina lubuto. Ebeera size nga ya kikonde. Ffenna ziba zenkana oba munene atya oba mutono atya? Ebeera size ya kikonde okusinziira ku kikonde kyo. Ekikonde kyo naye era nga kumpi byenkana. Ebeera nga teriimu bulwadde bwonna oba ng'omukyala talina lubuto ebeera size bwetyo. Of course omukyala waabeera alina olubuto egejja kubanga esituuka okugejja nejjuza olubuto lwonna okubeeramu omwana. Naye obeera toli lubuto oba nga tolina bulwadde nga buno bwe tugenda okwogerako ebeera size bwetyo. Kati nabaana ng'eyina emibiri egyo esatu gye twogeddeko. Munda omubiri ogusookayo baguyita endometrium. Omubiri ogwo ke kabubi oba oyinza okukayita akabubi ak'omunda. Kati akabubi ako omwana w'obeera omukyala ofunye omwana olubuto yeekwata ku endometrium oyo lwetukwata ku lububi olwo. Okay? Ng'ovudde ku olwo olububi era olwo olububi omukyala buli lwogenda mu nsonga ekitundu kyalwo kyekivaayo ne kirabika ng'omusaayi ogukola ki ogufuluma. Buli mwezi endometrium ye creating eddamu neyeezimba buto. Kati waliwo ebirungo oba hormones ezibeera mu mubiri we zigenda mu cycle ne zirinnya ne zikka. Zirinnya endometrium neegejja naye obeera tofunye lubuto neevaawo bwe kityo. Kati obeera ovudde ku ako akabubi akali munda ne wabeerawo oyinza okiyita ekinywa oba ennyama oba maso era eyitibwa myometrium. Eyo yeyamba okusindika omwana omukyala oba ofunye olubuto. Okay? Era nga ye forminga ekitundu ekinene ekya nabaana. Okay? Ate ng'era yevaamu obuzibu buno bwe tugenda okwogerako. Kubanga ndaba bw'ogamba endometrium kabubi kalabika kali too light to hold a baby. So kino kye kiringa ekisenge kyayo olwasa mayinja. Ekyo kye kisenge ekikwata naye nga omwana okwekwata n'emisuwa egigenda mu luliro olugenda mu mwana giva mu endometrium. Kati yo omukyala wabeera olubuto endometrium eyo egejja nnyo nebeera na thick. Nebeera thiika negendamu emisuwa giri omwana ow'emabega kwa neekwata era omunaayita emmere ne oxygen agenda ku mwana. Kino ekyokubiri kyoyogedde ekisenge kimaso kibeera kiprotectinga endometrium eno ebintu tebigituuka ku butereevu. Not per se naye omugaso gwakyo gusinga kubeera nti w'obeera ekisooka kyekiforminga wall enaakwata omwana. Okay? Then ekyokubiri w'obeera otuusa okuzaala omwana alina okusindikibwa okukola ki okufuluma. Kati eyo ekisenge ekyo kyekirina amaanyi ago agasindika omwana n'akola ki n'asobola okuzaalibwa. Omwana yabeera akisindika kimubiire. Omwana talwana. Nga mpulira baba balwana naye afuba okulaba nti avaayo. Not really. Kati ekisa kigiramu eyo eyokubiri ekyekisenge. Kyekisa.
kubanga kibeera kyekutte nga wolaba ekinywa kaŋŋambe nga kyawano n'okikwata bwoti ne kinyiga kati neeriwe wamu lwakubanga ekyo kyekola kyokka kati ebweru waayo newabeerawo leeya gye tuyita serosa kati eyo yo leeya yoyinza okugamba nti no yekuuma ebiri munda muno okubyawula ku bitundu by'omubiri ebirala byenjogeddeko nga akawago ebyenda so kati bw'obeera otegedde n'abaana engeri gyeri era nga bwe nabagambye nti ebizimba bivaawa biva mu eno leeya eya wakati eyo ey'ekinywa gye tuyita myometrium. Lwaki biyiikirize ate ng'eri munda? Kubanga kati ebizimba ebyo era newe bakijjamu ne bakisala ne bakiteeka mu byuma bino microscope ebigaziya n'olaba bulungi obutoffaali bwe bufaanana era bw'obitunuulira zibeera muscles ezo zennyini ebinywa ebyo byennyini kati ekibaawo kibeera nti obutoffaali buno bukula okusinga we bwandikomye. Okay? Kwegamba webeera wandifunye obutoffaali bwandibadde 10 ne bukula ne bukula ne bukula ne bugenda out of control. Okay? So eno leeya ey'omunda tekikola n'ey'ebweru esembayo tekikola neya wakati. Obutaffaali bulimu eyo wakati. Leeya zonna zirina obutaffaali naye obutaffaali obw'ebinywa kubanga era bw'okisala n'okitunulira microscope birabika nga binywa naye kikula okusukka we kyandikomye. Era emirundi egisinga kiva ku kataffaali kamu kubanga bagenda n'obutunuulira ennyo ne mu ndaga butonde z'obutoffaali obwo nga kataffaali kamu ke kaakula ne keekubisaamu emirundi miyitirivu. Ne kazimba nammwe ne mukiyita kizimba. Mu Luganda tukiyita ekizimba. Kitegeeza bifuuka na cancerous. Bisobola? Bisobola naye nga kizibu nnyo. Emikisa tugiyita mikisa naye mikisa mibi kaŋŋambe kubanga era teri muntu ayagala kookolo oba kansa. Mikisa gy'okufuukamu kansa guli omukisa gumu mu bantu 100 abayina ebizimba ebyo. So it's rare. It is rare naye nga kisoboka. Yes. Feti bwebanga eyo gyekukasise. Era kyova olaba buli mukyala ayina ebizimba bino tobigayalirira. Wobeera kirabise nti obiyina kibeera kyetaaga n'obeera nga ogenda ew'omusawo naye obeera toyagadde bijjamu kubanga abakyala abamu tebaagala. Naye byagazaaki. The uterus is very delicate. Abamu tebaagala kulongoosebwa. Is it as delicate as we think ffe nga babirwala? Nti bwe banankwata ku nabaana ate nazaala bajja giteekako enkovu ebyo. That is what we think in a lay person's language. Buli kitundu ky'omubiri kiri delicate. Waliwo ebisingako omutima teguli as delicate as hip yange nate hip bwengikola natambula. Of course byawuka oyinza ogamba byawuka omugaso kubanga ebitundu ebimu oyinza nokijjamu n'obeerawo nga tokirina naye nga era naffe emirundi egisinga tetwandyagadde kulongoosa muntu oba kusala kitundu kya mubiri era emirundi egisinga tusala nga kyetaagisiza ddala nti tulongoosezza olwakino oba ensonga eno oba eri kati n'olwekyo abakyala abamu bayinza obutaagala kukola ki bijjamu naye ng'era okusinziira ku mbeera gye kyeyisizaamu olumu tuyinza okugamba katukijjemu mangu kiremereeta buzibu bulala. Kale doctor, thank you. Tutegedde n'abaana kino ekizimba kifoomenga kitya but nga kimaze okufoomenga much as he says kiyinza obutavaamu kansa gwe tusinga okutya. Then what? After all tekigenda vaamu kansa, why don't you leave me with my kizimba? Why do you need to treat it oba okukijjamu? Mutugenda okutunuulira. When we come back, please don't go away. Okimala okujja assume kigejja ku rate ki kisobola okunkwata nga ninganga like 24 then nentandika kifiiringa oba effects zakyo nenkifiiringa nga ninganga 30 or 32. Okukula kw'ekizimba kino n'emyaka gye kisobola okujjiramu byawuka mukyala ku mukyala okuva ku myaka around 18-19
bisobola abakyala basobola okutandika obifuna naye ng'emirundi egisinga wakabifuna biyinza obutalaga bubonero bwonna okay naye wekigenda kyeyongera okugejja ne kireeta obubonero obw'enjawulo kati okutegeera obubonero ebizimba bino bye buleeta tulina okutegeera nga tetunaba nakulaba bubonero bangamba ebizimba ebyo ebiseera ebisinga bijja when the nabana is not active it is not receiving what it is supposed to receive egamba fika tweteremu ebyaffe nedda it's not true nedda kubanga I'm wondering omwana wa 18 years lwaki fibroids andwale zimutabaana lwakyabifuna kati ebizimba bino ensonga lwaki bijja tennaba kutegeerebwa bulungi nolwekyo tukyakola okunoonyereza ate sayansi mu nsi ez'enjawulo bakyakola okunoonyereza lwaki bijja naye ate nga ekimu ku birabiddwa ebimu ensonga ezimu kwe zirabiddwa nti zandiba zongeza chansi z'omukyalo okufuna ebizimba ekisookera ddala obeera nga mu famire yo waliwo alina ebizimba either muganda wo oba maama wo oba jjajja chansi ze ez'okufuna ebizimba ziba waggulu okusinga omukyala nga tewali muntu wa famire abirina. Ekyokubiri ebizimba bino bingi nnyo mu bakyala Abafirika Black African kyalabibwa okunoonyereza kwakolebwa ne kuzuula nti mu bazungu abakyala we batuukira emyaka egirekera okugenda mu nsonga oba gye tuyita menopause emirundi egisinga wakati w'emyaka 45 kwa 52 we batuukira ku egyo emyaka 7 ku buli 10 ku bo babeera bafunye ebizimba. Abazungu 7 ku buli 10 newankubadde nti bangi kati olufere tuli mu 100 ku buli 10 naye nga tuli 8 ku buli 10 so kitegeeza nti abakyala woli watuukirira at least emyaka 5 8 ku buli 10 babeera bafunye ebizimba bino naye nga ekirungi ekiriwo si nti buli akifuna afuna ki obubonero. Ffe lwaki ate kirimu inansi ate nga tumanyikiddwa okuba ne strong immune system? Ekya immune system oba pase tulina stronger immune system naye era nga immunity yo si yesalawo oba onoofuna ekizimba kino oba tokifune kubanga si nti nno bulwadde nti nno virus ekulumbye oba ki nedda bw'oyinza okugamba bw'otyo kati mbakyala Abafirika kiri waggulu kyova olaba era tulina obyogerako ennyo kubanga wogamba nti nno abakyala 8 ku buli 10 bajja kubifuna we banaatuukira emyaka 5 kitegeeza nti nno ennamba nnene n'olwekyo nene nnyo. Okay, ekirala ebitunuuliddwamu nti byandiba bireeta obuzibu buno kubanga bakitunuulira ne balaba nti hormones oba ebirungo ebibeera mu mibiri gyaffe sex hormones waliwo emu bagiyita estrogen endala bagiyita progesterone mu Luganda simanyi ngeri yabitunula bajjajjaffe amanya tebagafuna anyways hormones ezo ze zikuza ebizimba bino era hormones ezo zibeera waggulu nnyo mu bakyala abagenda mu nsonga so kati okuva omuwala watandika okugenda mu nsonga kaŋŋamba emyaka nga 13 12 awo paka waako mugenda mu nsonga kaŋŋamba emyaka 45 emyaka 5 hormones ezo ziba waggulu kati we zibeera waggulu zibireetera okukula era nga kirabibwa nti emirundi egisinga abakyala we balekerawo okugenda mu nsonga bitandika okwesala mu size oluusi ne bibulirawo naddala nga tabijjanjabi nga tubirongooseza naye ne kibulawo kubanga hormones ezo ezibiriikiriza okubikuza zibeera tezikola ki tezikyaliwo. Kati tetusobola kulwanyisa hormones ezo n'eddagala ku lw'obulungi bwa nabaana yange kanfuneyo eddagala erissa hormones zino gye riri naye ate ng'olikozesa lirina ebizibu byalyo kubanga tojja kuzaala
Exactly. Hormones ezo ze zireetera okugenda mu nsonga okuzaala. Obeera ozisaze obeera togenda kukola ki? Chances ezo kuzaala si chances obeera togenda tosobola kuzaala kubanga teri girivaayo. Kati n'olwekyo ezo obeera musenga buddemu ngazzeemu. Obeera tugeze oli mukyala wa myaka 3 tubeera tukutudde mu myaka 5. Ate bwe mmanya nti mazeeyo abaana bange 35 nzadde abaana bange 5 I don't need more kids. Nsobola okulikozesa nga nkakasiza nti n'abaana yange ekyali fine tenafuna any fibroids. Naye era doesn't it come with side effects? Anti kyekyo kyennyini nti newobeera olekedde awo zaala nga toyagala kuzaala eddagala eryo lirina side effects. Woyogera n'abakyala abasinga bamaze okugenda mu nsonga nga bali mu mbeera ya menopause abalina ebizibu bingi bye balaba olw'okubeera nti n'ebirungo ebyo tebikyali mu mubiri. Ekisookera ddala balina hot flashes, omuntu nawulira olubugumu. Ekirala babeera bagenda mu mbeera ey'omu kisenge eri ensulo tezitambula bulungi. Tebazeetaaga era. Eyo endowooza nti noobeera otuusa myaka 6 nti nno obeera nedda wafuna omwana omuto tomanya. Yes. So kati wobeera okireesa ate ku mukyalo w'emyaka 35 mazima ddala egyo emyaka gibeera gikyali active newobeera ogambye nti nno omuli wabeera asusizza giri emyaka abeera alekeddawo naye ku 35 abasinga babeera bakyakola ki? Bakyali very active. So kati n'olwekyo tetutera kwagala kuleeta ddagala eryo kubanga side effects zaalyo nyingi nnyo. Okay. So anyways okusinga ne fibroids wezaani kubonyaabonyeza oba olyawo. Okusinga olumu fibroids naye niwe kisinzira fibroids ate waliwo olumu ezifuuka ez'obulabe ennyo. Okay. Yeah. So anyway tubadde twogera nti waweziba ku causes twogedde ku hormones ezo. Kati olwa hormones ezo nga wengambye nti nno omukyala agenda mu nsonga okuva watandika okugenda mu nsonga paka ng'akomye zibeera waggulu. Kirabiddwa nti nno abakyala omwana watandika okugenda mu nsonga ng'akyali muto nnyo. Mirundi egisinga tusuubira emyaka 12, 11, 13 naye waliwo abawala bagenda tandika okugenda mu nsonga myaka 8. Okay. So eyo gye tuyita menarche weebeera nga ebaddewo mangu nnyo. Kitegeeza nti nabaana y'ono omuwala etandise getting exposed ku hormones zino ng'akyali. Okay. N'ekirala abalwawo okukoma okugenda mu nsonga. Emirundi egisinga mu myaka 45 tusuubira abasinga abakyala okubeera nga batandise okulekerawo okugenda mu nsonga naye abamu basigala bagenda mu nsonga mpaka myaka 5, 2, 5, 3. Okay. Era kibeera kitegeeza nti nabaana emaze ebbanga ddene erikizibwa zino hormones. Kati kibeera kitegeeza fibroids we zibeeramu zijja kukula nnyo oba ne we ziba tezibaddeemu zijja kujja. Kati n'ebyo risk factor ndala yalabibwamu. So zezo ezisinga risk factors naye si nti nno kyekyo kyennyini ekikikola ki ekikireeta okunoonyereza. Muteebereza buteebereza tuteebereza kubanga tulabye emirundi egisinga bwe kitambula bwe kityo. Okay. So bw'obanga oyingidde menopause nga tewafuna fibroids they are ruled out. They will hardly come. Zibeera tezijja kujja kubanga ebirungo ebiziriikiriza bibeera tebikyaliwo. Okay. Yeah. Signs and symptoms obubonero obulaga fibroids. Kati obubonero obulaga fibroids ye nga tetunagenda ku bonero. Are there different types of fibroids? Era ekyo kyennyini kyembadde njagala okuleetera kubanga okutegeera obubonero tulina okutegeera ekika kya fibroids. Ekika kya fibroids kyolina kubanga okusinziira ku kika kya kizimba omukyala kyalina kijja kuleeta obubonero bwa njawulo. Kati ekisookera ddala nga we nabagambye nti nabaana erina emibiri 3 naye ng'omubiri gwa wakati ogw'ekinywa myometrium gwe guvaamu fibroids naye lwakuba guli wakati zisobola okugenda eno sayidi ebweru oba munda muki mu nabaana mu lububi luli endometrium. Kati weegenda munda era ekula kuva ku maaso naye nga yeeyongeddeyo munda bagiyita subserosal. Okay. So ebeera eyingidde munda then weesigala
mu nnyama muli bwennyini nga tegenze munda tefulumye bweru era bikankambwe eyo ebuzaabuza ate oyinza ogenda kwewuunya nga yesinga obutabankambwe wadde si nkambwe tenkwata era teriya kati n'oba oyagala girongoosa kitegeeza baba bagenda kukuyita bonna bagende nga zirongoosebwa era nazo kati waliwo esigala mu nnyama bagiyita intramural ebigambo bya nasayansi then endala nefuluma ebweru ne tugiyita subserosa ojjukireyo leya twagiyise ki serosa kati then nezifuluma ebweru waliwo efuluma nesigala kungulu kwa nabaana bweti ne waliwo nefuluma tefumita mu bulada naye nerengejja emirundi nefuna akasingo engeri y'akasingo olusingosingo nebeeranga erengejja nezino eziyingira munda nazo zisobola okukola ki okukikola ezimu zifuna n'olusingo oluwanvu ennyo ne lufuluma n'omumwa gwa nabaana gwetuyita cervix nezikirira nebeera ng'erengejja oba olongoosa n'ogiwulira mubukyala yes okay so naye eyo ekiri rare so which is more dangerous ezisinga okuleeta symptoms kubanga fibroids ezisinga obungi zibeera mu maso muno 5 ku buli 100 ku bakyala abalina fibroids zisigala mu maso awo wakati nezitagejja nnyo kugenda eno ebweru oba kuyingira munda mu nabaana then nga 5 ku buli 100 zifuluma ebweru eyo gye tuyise subserosa then 5 ku buli 100 ze zibeera eno ne ziyingira munda mu nabaana kati obubonero bujja bwe buti eno eyingira munda mu nabaana jjukira olububi olwo endometrium nakugambye lwe lukola ki lwe lushedinga buli mukyala wagenda mu nsonga lwe luvaako kati weyingira munda eno egaziya olububi olwo okay singa lubadde bwe ruti weyingira ne lufuuka nga luli bwe ruti ne lugaziwa kye tuyita surface area kati we lugaziwa lubeera luvaamu omusaayi mungi okusinga bwengenda mu periods mba bleedinga nnyo no bleedinga nnyo okusinga wandikoze eki wandikomye era abakyala abamu nga bableedinga nnyo n'atuuka n'okuggwamu omusaayi okay nga nsobola nokyusa sanitary towel like 3 times an hour owezo ntono maybe not that frequent naye ne wekisinziira naye nga omukyala akyusiza ddala gundi era abamu ne batuuka okuggwamu omusaayi nga mulina omuwa omusaayi naye ngaekimumalamu omusaayi si nti nno waliwo eyamusaze si nti nno ava kuzaala alemeddwa omusaayi naye nga kizimba fibroid ddala ezo eziriwa ezikkirira munda mu nabaana zino ezifuluma ebweru ezo subserosa jjukira nakugambye nabaana yeetooloddwa akawago mu maaso n'ekyende emabega n'enseke mu side exactly kati wezigejja ennyo webeera mu maaso ga nabaana jjukira mu maaso ga nabaana waliwo ki akawago kati webeera mu maaso etandika onnyigiriza akawago nobeera ng'ofuna susu buli kaseera okay nobeera nga wobeera otuusa okufuuyisa olina kudduka otherwise omusulo gukola ki gukuyitamu ezimu ku symptoms then webeera eno emabega enyigiriza ekyenda wekinyigiriza omukyala nabeera nga takyasobola kufuluma bulungi kubanga ewandibadde wayita obukyafu kyenda bwekibeera kirina kubeera bwekiti ekinyigiriza nga obukyafu tebukyasobola kukola ki kuyitawo bulungi omukyala alina okusindika ennyo okufulumya obukyafu olumu era okwo okusindika ennyo oluvannyuma ne kuvaamu hemorrhoids n'obuzibu obulala so olw'ebyetoolodde nabaana zino fibroids ezifuluma zisobola okuvaako obuzibu bwe butyo mpozi n'endala lwakuba kino tekitera bbaawo wegenda mu area okumpi enseke we ziyingirira nabaana jjukira enseke zino nagambye ze ziyitamu amagye okukola ki okujja mu nabaana agajja okwegatta n'enkwanso z'omusajja omukyala alyoka afuna olubuto webeera nga eri awo kumpi enseke we ziyingira esobola ziba enseke omukyala n'abeera nga takyasobola kukola ki kufuna lubuto nekitawaanya mu kufuna olubuto ekirala olw'obunini bw'ebizimba bino webigejja ennyo abakyala balala bawulira
kye bayita just pressure symptoms n'owulira nga kugamba ekintu kikuluma aluma mu lubuto tokitegeera abamu n'omulaba nga olubuto luzimbidde ddala n'olowooza ali lubuto naye ng'ate talinaamu ki mwana. Abalala mpozi era ekiyinza obbatawaanya nga we nagambye ezimu zikkiriza ddala wansi oba ne weebeera ennene obunene buli wabeera yeegatta n'omwami ne weebeera abamu beegatta olumu ne wezibeera tezikkiridde era ebeera ereeta obulumi nga mwegasse emirundi egimu neereeta mumala okwegatta n'omwami novaayo omusaayi oba n'otandika okuvaamu omusaayi ne mu nnaku ezitali za nsonga. Kati kitegeeza nti abakyala balina obubonero bwe butyo. Mwandibadde mugenda ew'omusawo ne tukebera obubonero obwo tebujjira ku fibroids zokka naye nga fibroids byebimu ku bibuleeta ate nga fibroid nga we mbagambye eri very common bakyala 8 ku buli 100 babeera bazifuna kati n'olwekyo kati kitegeeze nesigala munda mu musuwa mu maso yo tereeta nnyo obubonero ng'eno eyingira mu uterus neeno efuluma tereeta nnyo obubonero weesigala nga ntono naye olumu zigejja nnyo kati wezigejja ennyo nazo ne zireeta buli obubonero bwenkugambye obw'okufuuyisafuyisa oba olw'okubeera nga tofuluma bulungi bwebeera egezze nnyo. Ebiseera ebisinga tuba nga tufukaafuka tugenda mu bathroom buli kaseera tusooka kulowooza sukaali abasinga balowooza sukaali abalala UTI nga era kituufu UTI ne sukaali bireeta okufukaafuka okwo naye nga si bye byokka. Kati ku zonna uterus fibroids ez'essatu which one eriwo esinga contributing akukya infertility okalubirizibwa mu kufuna olubuto? Okalubirizibwa mu kufuna olubuto kati zino eziri munda omwannabaana zireeta obuzibu nti nno jjukira we nagambye nti nno omwana yeekwata omwana ow'emabega oba gye tuyita placenta yeekwata ku lububi olwo lwe tuyita endometrium. Kati eno fibroid wezimba n'eruyingirira olwo olububi etaataaganya omwana weyandikoze eki weyandyekutte. So emirundi egisinga ekibaawo nti nno either omukyala afuna olubuto naye ne luvaamu mangu. Kyekisinga okubeerawo alufuna ne luvaamu mangu because munda waliyo omulala ayingiddewo. Ekirala ekijjuza space bya mirundi ebiri kijjuza space so olumu omwana asobola okwekwata n'atandika okukula naye nga emyezi 3-4 n'avaamu because tajaamu oba nonaamuli byagamba nviira nakusookawo wano. So bwe kiba nga kakyali katono fibroid yakakwata nga kakyali katono they can both survive. Emirundi egisinga actually wezibeera entono oba wezibeera nga teziri munda munnabaana abaana basobola okukola ki ngamba eri munnabaana naye nga kakyali katono mukabeera katono kisoboka naye ng'era nga we nagambye eri munda munnabaana ng'ovuddeko ku sayizi yaayo n'omwana we yandyekutte nti we wabeera wandibadde flat bweti omwana ne yeekwatawo bulungi omwana ow'emabega kati wagenzemu ennyanfa kati omwana mu mirundi egisinga alemesebwa okukola ki okwekwatawo atandika okukula obulungi. So emirundi egisinga embuto ne zivaamu ne bwe lubanga lulamye omwana oyo asobola okuba ne bu deformities fibroid tagejja bulungi deformity maybe obutagejja bulungi naye nga tereeta deformity. Omwana abeera bw'abeera asobodde okubeerawo paka omuzaalo tabeera asobola okubeera n'obuzibu naye nga fibroid ebeera si ye yavireese. Ate ey'ebweru ez'ebweru mpozi nga kinene nnyo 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 naye emirundi egisinga eyinza obutalemesa mwana kukola ki omukyala ngamba okufuna olubuto nga we nagambye mpozi ng'eri wali oluseke we lweyungira ku nnabaana nti eremesa kubanga omwana takolebwa wano wansi enkwanso n'eggi okujoininga okufoominga embryo oba omwana asooka obuto kibeerawo mu nseke kati wekibeerawo mu nseke we mwana n'atambula nakkirira
kati webeera nga ezibye point eyo omwana asobola okutondebwa naye n'asigala mu nseke. Ectopic naye nga tekitera kubeerawo nnyo nga bwe nkugambye ezo eyo eri awo kweyo junction alimu okuyitawo naye nga kabeera katono nnyo for it to fail to pass through. Anti era wasobola okuzibwa nga omuntu tewali kayitawo n'akamu kiyitawo. Kati symptoms zeezo oba obubonero bwebwo obujja ng'omukyala afunye ki fibroids ezo era nga omukyala yenna wabeera abufunye oba ddala abakyala either afuna embuto ne zivaavaamu oba olemeddwa okufuna olubuto kyandiba nga kiva ku bizimba bino oba zi fibroids. Bw'oba olwetinze abakyala abalyemuwa okufuna embuto nga result obuzibu koze evudde ku fibroids benkana ki? Enamba eyo teri clear pase naye nga ntono. Emirundi egisinga nga nkugambye kisinga kubeera nti olufunye ne luvaamu. Ofuna tezikula ofuna wezeza emyezi 2 and that is infertility. Kubanga tetulabye ku mwana tetubuusizza. Tebeera infertility. Medical infertility omukyala obeera tofunye eki lubuto. Ate waliwo yaŋŋamba as long as tetulabye baby tetumuleze tuba tukyanoonya. Tobeera infertile obeera olufunye olubuto era nekitegeerekeka nti olufunye kitegeeza nti toli infertile naye kitegeeza nti waliwo ebiremesezza omwana okukula bye tulina okunogera eddagala we bivaawo obeera osobola okufuna olubuto lw'omwana wo n'akula bulungi. Nsobola okufuna fibroid ey'omunda neegejja neeziba n'abaana yonna kisoboka? Tegiziba pase oba mba nafadda esobola okugejja nejjuza cavity. Cavity yeyo space eri munda naye nga bw'okimanyi nga bwe nkugambye n'abaana ebeera kikonde naye n'abaana egejja n'ebeeramu omwana. So ne fibroid neweegejja etya yo n'abaana esigala egejja okukola ki okujja accommodatinga kaŋŋambe abeera afuuse ng'omwana waayo. So tesobola kuziba nti nno naye nga n'abaana esigala ekola ki. Kati bw'ebaamu ey'omunda neegula esobola okumpa symptoms ng'ez'omukyala ow'olubuto ng'ogyeko okuzimba obuzimbi olubuto. Naye ng'obuzibu buli nti lwaki tekitera tuuka awo nti neyo ey'omunda weetera okugejjera ennyo bwetyo emirundi egisinga nga bugambye ereeta okuvamu omusaayi mungi. Abasinga abeera tayinza kigumikiza kutuuka awo kubanga omusaayi obeera kati gukuyitamu buyisi. So mirundi egisinga tekituuka awo ez'omunda zitera okulabibwa actually amangu kubanga yo neweebeera nga tegezze ennyo etandikirawo omukyala avaamu omusaayi ne beekebeza ne tulooka tugiraba. So treatment waliwo ze tusobola okulaba ne tuzeesonyiwa tugabeerayo I will ignore you until you shrink. Kale kati okujjanjaba fibroid tulina okusooka okutegeera obubonero okujjanjaba tubutegedde naye okujjanjaba fibroid emirundi egisinga tuzijjanjaba ng'ereese obubonero. Fibroid eno webeera terese bubonero obwo bwe twogeddeko kubanga actually ezisinga tezireeta bubonero n'olwekyo webeera terese bubonero ng'omukyala ofuna embuto zo n'ozaala tovaamu omusaayi mungi ofuluma bulungi tolina buzibu mu kufuuyisa tolumizibwa nga weegasse n'ebbaawo newe tukalabamu katugeze tukoze sikaani kubanga olumu obeera okola sikaani ya kintu kirala n'ogenda okulaba mulimu fibroid naye emirundi egisinga webeera teriiko buzibu togikola ki togijjanjaba kubanga okujjanjaba fibroid tubeera n'ebiruubirirwa tubeera tuluubirirwa okuggyawo symptoms oba okuyamba omukyala okufuna ki olubuto era nga okusalawo enzijjanjaba gye tunaakozesa kibeera kisinziira ku biruubirirwa by'omukyala. Omukyala ow'emyaka 4 nga yazaala dda abaana be 5-6 naye nga tugeze emuleetera okuvaamu omusaayi omungi tabeera na biruubirirwa bye bimu ng'omukyala ow'emyaka 2 atannazaala.
so olw'ebiruubirirwa ebyenjawulo bwemusalawo treatment enzijanjaba eyawuka. Kati bwe tutunira mu nzijanjaba waliwo enzijanjaba ez'okulongoosa n'ezitali za kulongoosa nga mpeke. Ezimu mpeke, ezimu tukozesa techniques endala ez'okujjanjaba. Katusooke tuwummulemu tukomewo nazo tuzinyonyoke. All right, Dr. Enoch Sebweggamo. Yes, it's a unique name I heard about today. Badde siwuliranko. Yeddira Kobe, right? Yes. Yeah, musajja wa Ssaabasajja. All right, katuwummulemu nate tukoma out of our. Traditional medicines ezisinga ze tulina maybe obuzibu bwe tulina nti nno nyingi teziri researched era twetwekakasa oba ddala zikola oba tezikola. Okay? So traditional medicine eyo we tugitunuulira siyinza bakakasa nti ejja kubakolera, naye at least ffe ku side eyaffe oyinza okugamba nti nze ndi musawo muzungu ffe ebyaffe bye tumanyi ebikola era ebiri tested, tumanyi biri safe era nga tumanyi engeri gye bikola era nga tubeera twogera naawe ne tugamba nti lino eddagala lijja kuvaamu kino na kino, ate nga si nti buli limu lijja kumalawo ki fibroids oba eno enzijanjaba oba kuno okulongoosa tujja kukola bweki. Kati n'olwekyo herbal medicines tutunulire maybe osobola okwongera okunyonnyola okunyamba nkinyonnyoke ombwira logic nti ekizimba kyajjawo bwekiti. Can me taking akadomola k'eddagala take it away? Kati akadomola k'eddagala eryo ffe tetumanyi bikalimu. Okay? Tulabye emirundi egimu abamu abeerimbika mu kubeera abasawo ab'ekinnansi, kubanga omusawo w'ekinnansi obeera olina okukozesa ddagala lya kinnansi, whether liri well researched or not lirina kubeera yaki lya kinnansi. Naye abamu abeerimbika mu nkola eyo ate bakwata eddagala ery'ekizungu ne balitabula mu bikola ne bakola akadomola k'eddagala n'onywa, olumu ne bikolamu batabikamu. There are reports era ne Ministry of Health bazirina ne National Drug Authority ng'abantu abamu bagamba abantu bakinnansi ne bakola ne bakwata eddagala ne balitabula. Obuzibu obuli mu kino buli nti dosages ezimu ez'eddagala obeera tomanyi doozi gy'okola ki gy'onywa. Ekirala eddagala eryo bye balitabuddemu olumu liyinza obutasigala safe or even as effective, liyinza obutakola oba liyinza oleeta obulabe. So kati mbeera njagala nnyo obutakubiriza abakyala kugenda direction eyo, okay, ey'okujjanjaba okukozesa eddagala ery'ekinnansi. Si kwagala kulumba bannaffe ba kinnansi, naye obuzibu obuliwo ekisooka research talina oba tebalina research nokuzombeda research yabwe asinzira ku baawonyeza nti nawonya Farida fibroids ebizimba ne bibula. Kati research akuwa referral omukubire ku ssimu enamba yiyi. Kituufu. Olaba naffe nga tuli mu kukola research w'eddagala waliwo ekintu ekimu kye tuyita placebo effect. Placebo effect eri ebeerawo nti nno Farida nga nnakuwadde empeke ku ssaawa eno nga wangambye nti omutwe gukuluma ne nkuwa empeke nga teriimu ddagala passe naye nga tugeze tugikoze mu buwunga bwa muwogo kubanga bazikola era ziyambisibwa mu research, njikuwa n'ogimira osobola okuŋŋamba nga ayise ebisaawa ebbiri nti omutwe gukendedde. Because it's psychological. Exactly. Okay? So kati ezimu symptoms eziri mu fibroids tugeze obulumi oba pressure gy'olina muli pressure effects ezo okulira ng'ekintu ekikutudde mu lubuto, ezimu psychologically mu mutwe osobola okunywa eddagala n'ogamba kyakendeera naye nga tekyakola ki tekyakendeera. So emirundi egisinga okukakasa nti nno tewaliiwo placebo effect, bwe tubeera ffe tukola research tukwata tugeza abantu 100 ne mubawa
eyo placebo ne mukwata olulala 1000 ne mubaweera eddagala lyennyini ne mugamba nti ku bano bameka abagambye nti nno bafunye obuweerero ne ku bano bameka abagambye nti bafunye obuweerero awo ne tukakasa so kati n'olwekyo ripooti okuva ku muntu omu nti nno kyankolera ffe tetukakasa nti neddagala eryo likola era emirundi egisinga bwe tubeera tunoonyeza ku ddagala obeera olina okukakasa nti lyakola mu bantu 200 ne bagamba nti nno bafunye obuweerero ne ogamba abantu 200 we bagambira nti eddagala likola lirina okuba nga likola so kati problem ya herbal medicine nti emirundi egisinga teri well researched so tetuyinza kakasa oba ddala ekola oba tekola. Okay, dosage eyo gyensira okweraliikirira nali njogera ne Dr. Ekiruddu nanga olaba liver department yaffe ejjanjaba liver abasinga baba balemereddwa nga bagenda twaba diagnosinga tusanga ayina oba problem ki n'agaana treatment gye tuba tumugambye n'agenda n'adda ku kadomola kati liver n'egenda ng'efuna problem because zibeera overwhelmed okusengejja that too much that comes in so okukakana nga tubawadde wano ekitanda byebizibu ebimu ebiva ku herbal medicines ezo nga we mbagambye ezimu eddagala lyonnyini eriri herbal webeera nga dosage eri waggulu kubanga n'eddagala ery'abazungu liva mu herbal naye nga advantage ebeerawo tibabeera baggyemu kalya ekinyusa ekikola n'eddagala lyennyini butwa nakuwadde empeke 3 eza panado n'ozimira wano enkeera ekibumba kyo kibeera tekikola tekijja kukola kuba kibuva exactly so n'eddagala lyennyini erikola obulungi we lisukka omubiri emirundi egisinga liyinza okuba ekibumba oba ensigo oba ebitundu ebirala eby'omubiri kati n'olwekyo emirundi egisinga mu research ono kyatuyamba n'omanya nti nno nja muwa miligiramu 10 nti we muwa 5 oba 8 zijja muleetera ki obuzibu kyobola okunoonyeza kusookera ku bisolo ne bategeera nti omuntu ajja kufuna eno level awo ne tulyoka tukola ki abantu basobola okukozesa eddagala eryo ate ono akugamba kwata akadomola kano kanywere mu nnaku 3 so I can decide nze akange n'okanywa mu lunaku olumu exactly kati obwo buzibu obuli ku ki ku herbal medicine so bwe tugenda mu treatment eyammwe zanjawulo kyeziriwo kati obujjanjabi nga we nagambye nga tetunaba kuwumulamu nti bukijja kusinziira ku biruubirirwa obujjanjabi kaŋŋambe obusinga obbeera effective ng'era omukyala waabufuna taaliddamu kabe kasinje kufuna kizimba bwe bw'okujjamu nnabaana kati obwe bujjanjabi kaŋŋambe obusengerayo ddala toliddamu kufuna fibroids paka naye ate obuzibu obukiriko buli nti omukyala abeera ayagala okufuna olubuto abeera tasobola kukola ki kukozesa bujjanjabi obwo kubanga abeera n'abaana takyalina ekirala abakyala abamu yabeera awulira nti wabeera talina nnabaana ye abeera tajjudde newabeera yazaala abaana n'amalayo yabeera awulira alabanga mu wakati omwo mulimu ki space kyangadde kintunudde kiti abamu bagamba nti nsigadde ndi kisosonkole naye ate nga si kituufu so abamu n'abaana balaba ng'akabonero akalaga nti nze ndi mukyala era wabeera takyagirina abamu n'awulira nti no takyawera so olumu bangi treatment eyo bakola ki bagigaana treatment endala ey'okulongoosa tusobola okulongoosa ne tujjamu ekizimba kyokka nga tetunagenda ku ndala under what circumstances do you recommend ekyokujjamu n'abaana nga yonna yonna eririddwa nga sayizi nene nnyo ng'ovudde ku sayizi okubeera ennene ekisookera ddala first requirement nti omukyala takyayagala kuzaala kufuna mwana mulala kyekisookera ddala era omukyala abeera akyayagala okufuna abaana ne bweba eririddwa etya temugijjamu obeera okyayagala okufuna abaana olumu tusigala nga tukuwa options era tugenda kwogera ku options tineweebeera nga nabaana olina ebizimba bingi ze tusobola okukozesa ne zibikendeeza oba ne tubijjamu naye nga nabaanayo tekoze eki tegiddwamu so ekisookera ddala nga tokyayagala kufuna abaana tukola ki tugijjamu
Ekyokubiri jjukira nakugambye ebizimba bino ebimu ebitono like 0.1% bisobola okufuuka ki kansa. Kati we tulaba signs oba obubonero obulaga nti kyandiba kitandika okufuuka kansa, awo kibeera kirungi ne tujjamu nabaana yonna lumu naye tafuuka kansa, kubanga tewekifuuka kansa n'atambula n'agenda mu bitundu ebirala, of course kansa tumanyi nti avaamu okufa. So kati wetulaba emirundi egisinga wetulaba nga kikula ku sipiidi y'amaanyi nnyo, ekyo emirundi egisinga kiraga nti nno kifuuka kansa. Naye ate era ng'ebifuuka kansa bitera okufuuka kansa abakyala nga beeyongedde okukula. So ekikula amangu ennyo, ate ddala abakyala nga yeeyongedde okukula kibeera kisingako n'ogiramu ddala nabaana, n'ojjamu ebizimba ne nabaana na buli, omukyala n'alema kufuna kansa. Kati zeezo first two main indications oba embeera mwe tutera okuggyamu nabaana eyo. Naye of course obuzibu obulala obukiriko buli nti since method ya kulongoosa ekisookera ddala obeera ogenda funa enkovu. Abakyala abamu abeera tayagala kufuna nkovu. Mulongoosa nga bwe balongoosa nga nzaala, right? Emirundi egisinga ddala wekibeera ng'ekizimba ekyo kinene, kubanga waliwo engeri nnyingi ez'enjawulo ez'okuggyamu nabaana. Olumu tusobola ogigiramu wansi, naye emirundi egisinga ezirina ebizimba ate ziba nnene nnyo, kati nga tulina giggiramu eno waggulu, era tukulongoosa ng'agenda okuzaala. Kati bwe mugiyisizza wansi taata, munsalayo nayo oba muŋŋamba push it nga bwe nsindika omwana? Togisindika. Tulina engeri gye tusobola okulongoosa ne tugisalayo, naye ne tukutereza bulungi n'obeera ng'okyasobola okwegatta n'ebbaawo nga tewaliwo buzibu. Nga bwe bantunga nga maze okuzaala? Si engeri y'emu, kubanga kyo kiri munda, kino ekyokutunga kiri wano kumpi ng'omaze okuzaala. Tugendera awo ebisigadde nja bibuuza nga tuvudde ku mpewo. Oyagala abawuliriza babitegeere. Mulina buuma bwamwe buno obutambulirako kamera bwe mukozesa ne musaala enseke ne musikayo, right? Exactly. Kati era mu kulongoosa nga bwe nkugambye waliwo okuggyamu nabaana. Emirundi egisinga nga tujja kuggulawo tuggyemu n'ebizimba byako byonna bigende. Then embeera endala ey'okulongoosa tujjamu bizimba byokka, naye ekizimba we tukijje ne tutungawo bulungi yo nabaana nekola ki ne tugireka. Eno enzijjanjaba tutera kwagala ogikola mu bakyala nga akyayagala okufuna olubuto, ate nga ebizimba bye tebiraza sayini yonna yakubeera nti nno bigenda fuuka kansa. Ng'ate enzijjanjaba eyo ya mitendera esatu. Ekisooka esinziira ku wa ebizimba we bibeera eno nga we nagambye wabweru oba mu nnyama, ebyo byangu not pase. Tuyita waggulu eno nga era agenda okuzaala. Waliwo method emu ne tukusala nga agenda okuzaala. Exactly. Ne tugenda ne tubijjamu ne tukutunga. Then ebyomunda. Then method endala tusobola okukozesa bubeera bu robot. Nga tulabya ku screen ne kitulaga bulungi ekiri munda. La paroscopy oba keyhole surgery. Era tuli bwe tutera obeera butuli busatu nga ku lubuto naye nga butono nga sentimita emu. Kati ne tuyisaamu kamera zaffe n'obwambe bwaffe n'ewuzi zaffe. N'obwambe bwammwe mu katuli. Akambe kaba katono, kati ate ekizimba kijja kubeera doctor. Kati ne tugenda ne tubisalamu ebizimba ne tutunga awo ne tujja. Muba mubiraba byonna. Tubirabira ddala kubanga n'endowooza buno buba bukyali obutono busigalamu ate bwe buddamu ne bugejja. Kati of course yeyo ensonga esinga okuba ku nzijanjaba eno nti ekisookera ddala bisobola okudda. Lwaki? Osobola okubijjamu ebimu ne bitafunibwa oba ne bitaggyibwamu, kubanga ebimu biyinza obba nga bikyali bitono nnyo, kati womala ate oluvannyuma ne biddamu ne bikula. Emirundi emirala bibeera bingi nnyo nga byonna toyinza bijjamu lumu, so nga kati ng'oyinza okugira n'ogamba katuggyemu ebinene ebisinga buno obutono tusobola okubuddira oluvannyuma.
era nga musalanzi kubanga nti obeera toyagala surgery ena omukyala ave mu musaayi mungi oba abeere ku ddagala ebbanga ki ddene nnyo so nojjamu ebisinga n'okendeeza sayizi ne mukomawo oluvannyuma bwemba nga tugeze bibadde binene binemeseza ofuna olubuto bwe mujjamu bino ebinene nsobola okukonsiiringa nentikka omwana wange kati bino bona bewe bigejja nabyo netubijjamu oluvannyuma so etujjamu ebinene obeera osobola okufuna olubuto then ne symptoms ziringa ze nagambye notandika okufuuyisa obulungi kino ekikutudde mu lubuto nekikendeera then oluvannyuma netukola ki netujjamu ebirala naye of course eyo method era erina obuzibu bwe bumu nga bwe twayogedde wali tugenda kuteekako enkovu ate nga bwe kubeera okulongoosa okuggulawo omuntu wabeerawo chances ez'okutana nga okulongoosa kwonna wekukola ki wekuba tukola kyonna ekisoboka okufuba okulaba nti omuntu tatana naye era nga kisobola okukola ki okubeerawo then okutana kuba kuvudde ku bulagajjavu bwammwe oba nze butalabirira kiwundu kyange nga nzizeeyeeka bingi yes obulagajjavu busoboka naye nga malwaliro agasinga at least tufuba okulaba nti nno standards zibeera waggulu omukyala n'atafuna okutana oba buzibu bulala bwonna okuva ku bulagajjavu bwaffe era abasawo babeera well trained and very careful kubanga tufa ku bulamu bw'abantu so ekyo kisoboka naye ng'emirundi egisinga ebizibu ebirala ebivaako okutana immunity y'omukyala omukyala tugezewo obeera nga olina obulwadde nga sukaali oba nga HIV immunity ebeera nnafu so kibeera kitegeeza nti nno olumu newe tubeera tugezezaako okubeera abobuvunaanyizibwa oba abeegendereza ennyo era okutana kusobola okubaawo then n'ekirala engeri omukyala gy'alabiridde ekiwundu ewaka ekyo nakyo kisobola okuvaako okutana so kati we tubeera tuvudde ku kulongoosa okwo kwa waggulu olumu ekizimba we kibeera wansi nga we nagambye munda munnabaana olumu era tulina tekiniki gye tusobola okigiramu wansi tuyita mu bukyala kubanga kyo kibeera munda munnabaana oyita mu bukyala n'ogenda munda munnabaana waliwo tekiniki zetusobola okukozesa ne tukijjayo naye nga tetukusaza eno waggulu naye yeekola mu bizimba byokka ebiri munda munnabaana ebeera nga biri eno walala wobeera olongooseddwa tubeera tulina okukozesa tekiniki ziri endala ey'okusala temusobola gikozesa okugyamu ebyomunda kiba kizibu nga bwe musala ne muyingira ne mugjayo omwana kisoboka naye nga of course kiba kizibu kubanga omukyala bleedinga nnyo okusingako bino ebya waggulu so mirundi esinga bwe kibeera kisobose tubeera twagala tukozesa eri method okuyita wansi kubanga eno ey'okusala mukoma wano kungulu temunsala nga mujjamu omwana musala leeyo esooka n'eyokubiri n'eyokusatu ne mujjamu kati okwewala okuntuusaako obulabe weewu tekubanga obwo obulabe bwama nga sigala nafunamu ssanyu lya mwana ate era oyinza okifunamu essanyu ly'omwana nti embuto ezibadde zivaamu oba abadde alemeddwa ofuna olubuto wali kiba kitegeerekeka naye wano mujjamu kisooka muli mukunkosa anti tukosezza kati oluvannyuma ofuna omwana but musooka kulowooza ku kyokuyita wansi but still maybe era bikomawo chances of them reoccurring are there yes there are chances of reoccurring nga bwe nagambye kasita embeera yokka erina 100% cure oba enzijanjaba yokka erina 100% cure nti tukugjeemu nabaana naye olw'ebirobirwa abakyala omuntu abeera ayagala kufuna lubuto era toyinza kukikola kati yes tukozesa enzijanjaba erina risk nti biyinza okudda naye ate ng'ejja kusobozesa okufuna olubuto oluvannyuma bwetulyamu ng'olongoosezza munda munnabaana jjukira twagambye omwana bw'ajja yeekwata ku endometrium bw'ati kati bw'omumala okubijjamu sirowooza nti wasigala kyekimu tewafuna enkovu kati bwenzija nenfuna olubuto najja neyeekwata we wali enkovu akula lwakuba emirundi egimu omwana ow'emabega placenta eyo weyeekwata ewali enkovu olumu kivaamu obuzibu obumu nti nno placenta eyo eyinza okulemerawo nekivaamu obuzibu obulala we tubeera tuzaala
oba placenta eremerawo neremera ku point eyo zimanyi otambula tetambula placenta webera egenze ng'ekutte ku kifo kimu mu kisenge kya nabaana nga we wali emisuwa egirikiriza omwana kati omukyala wozaala eyo placenta oba omwana ow'emabega omala okuzaala omwana ebeera erina okuvaayo kiki ekyo jakuba nkunnyonnyola wozaala placenta ebeera erina okuvaako kubanga omwana ow'emabega abeera erina okukola ki okuvaako naye wabeera nga waliwo enkovu olumu eyinza okukwata neremerawo nekitulobera okukozesa techniques endala oba methods endala fuba okulaba nti evaawo kubanga wesigalawo omukyala abeera akyavaamu omusaayi ate era kisobola okuleeta okutana kati omwana ebirungu bube tebimutuukako bulungi bimutuukako bulungi emirundi egisinga naye nga mu kuzaala wano wewateera okuva obuzibu ng'atuusizza kuzaala ng'amaze okuzaalibwa oyo omwana ow'emabega tuyinza okufuna obuzibu olumu n'abeeddemeramu olumu omwana ow'emabega asobola n'okukula n'ayingira kubanga alina kubeera ku luno olububi endometrium lwokka naye olumu n'ayingira mu masole eyo olumu n'ayitamu n'okukola ki n'okuyitamu nga kibeerawo ekyo mu buli mukyala actually alongoseddwako oba buli mukyala alina enkovu ku nabaana buli ewali enkovu ekintu ekyo kibeera kisobola okubeerawo ng'ekiri rare kiri rare naye nga ye risk gye tuteekinga kubanga omukyala obeera oyagala kufuna olubuto era kye tulina okukola so tubeera tumanyi nti yes kisobola okubaawo era wobeera omukyala oyo omuzaalisa lwakubeera we always balina okubeera nga balongoosebwa abawasi wobeera nga olongoseddwako ku nabaana oba wasi obeera C-section olongoseddwa temuteekinga chances olwakuba nabaana ebeera egenzeeko enkovu enafuwa kati bw'abeera nga agezezaako okuzaala obuzaazi olubu nabaana eyulika neyabika shu era nayo nemugijjamu it's not always olumu osobola ogirepairing ogitunga naye nenafuwa naye emirundi egisinga bweyulika bweti emirundi egisinga omwana afa then obeera nga wooli tewaliwo kati bweyulika nga avaayo ng'agwa eno mu byenda nga yeetoolera ajja ne ku mutima tajja ku mutima tatuuka ku mutima naye neyeetoolera mu lubuto muli so tubeera omukyala alina alongoseddwa fibroids tetukkiriza kuzaala buzaazi kubanga kijja vaamu obuzibu bwe butyo ziweddeyo treatments kati nga wenagambye waliwo treatment ez'okulongoosa then waliwo ezitali zakulongoosa kati muzitali zakulongoosa mulimu ez'eddagala jjukira nakugambye alia nti no hormones estrogen progesterone zezikuza nabaana zezikuza ebizimbe ebyo fibroids zezibiriikiriza kati eddagala lyetutera okuwa libeera lijja sala hormones ezo kati wezisalibwa ekizimba nekibeera nga tekikyayina kyakulya oba kikiriikiriza nebitandika okutoniwa naye nga treatment ezo tezijjaawo bizimbe ebyo treatment ezo emirundi egisinga zituyamba oba omukyala ng'akyerowooza oba nga twetegekera okulongoosa kubanga emirundi egimu obeera wetegekera okulongoosa olaba ekizimba nga kinene nnyo obeera oyagala kitoniwemu wekikendeera ku size kibeera kyangu okulongoosa okusinga ekinene nnyo kubanga ekinene nnyo omusaayi guvaamu mungi ng'olongoosezza kitwala ebbanga ddene okulongoosa n'okuwona omukyala atwala ebbanga ddene okusinga kino ekibeera kikoze eki kikendedde mu size so tutera okukozesa eddagala eryo okukendeeza ebizimbe ebyo mu size oba n'okugyawo symptoms ezimu ddala ey'okuvaamu omusaayi so okikendeeza omusaayi omukyala n'awulira bulungiko ekikendeera size then emirundi egisinga netwetegeka okukola ki okukirongoosa so zezo enzijanjaba kati ey'eddagala then n'enzijanjaba endala etera okuyamba ku kukendeeza omusaayi
naye ate yo nga tekendeeza nnyo size, ekendeeza size katono, waliwo obuweta oba IUD. Kati obuweta obusinga bwe tulina wano bwa type eya copper, eyo tejjanjaba. Naye waliwo endala akaweta ako kabeera kavaako hormones. Okay? Eriyo teri siya hormones. Eri tevaako hormones. Kati hormones zino ezivaako zo ziyamba okukozza luno olububi olw'omunda lwe tuyita endometrium. Kati lwe ziyambako ne lukogga ne kikendeeza bleeding. Okay? So ako mukateekayo specifically for that obeera kagira ne era kayamba ne family planning. So actually enkola ezimu eza family planning ziyamba okendeeza ku symptoms eza ku symptoms oba ku fibroids, chances of getting fibroids. Tezikendeeza chances za kufuna fibroids. Obeera onoogifuna ojja gifuna. Tezongeza chances za kufuna fibroid, ate era tezikendeeza chances za kufuna fibroid. Naye zikendeeza obubonero. Ddala akabonero ak'okuvaamu omusaayi omungi, ate nga ke kabonero akatera okusinga okutawaanya abakyala. Kati method ezo akakaweta aka hormone, then ne pills obuweke abakyala bwe batera okumira, butera okuyamba okukendeeza ku symptoms ezo, naye nga tebujjanjaba fibroid gijjawo, wabula buweweeza bubonero. Kati bwe tuva ku ddagala nga lwe nkugambye nti lyakuweweeza passe na kukendeeza ku size, si kujjawo fibroid yennyini. Bwe tuva ku ddagala eryo waliwo enzijanjaba endala nga etuyamba okuziba emisuwa egigenda ku fibroid. Fibroid eno egejja lwakiriisa eriikirizibwa kubanga of course waliwo ziri hormones zenkugambye eziriikiriza, naye era nga hormones ezo zitambulira mu musaayi, era webeera efuna nutrients, mmere gy'olya nefuna oxygen ng'ekula ng'ogaseeko nekiri ki hormones. Kati enzijanjaba eno well mu Uganda mpya tebaddeewo nnyo, naye endala zonna weeziri. Eziri endala ziri very common, zikozeseddwa myaka na myaka mu Uganda muno. Naye n'enzijanjaba endala mpya actually newotunulira generally mu nsi yonna mpya. Mu nsi ziri ezaakula bagitandika around early 2000s. Okay? Naye wano yakatuuka. Kati mu nzijanjaba eyo tukwata oluseke oba baluyita catheter ne tuluyisa mu misuwa. Waliwo omusuwa wano ku kisambi baguyita femoral artery, mwe tuluyingiza buli gumu. Buli gumu femoral artery. Kati w'oguyingiza bwoti ogoberera paka ku misuwa egigenda mu nnabaana, era kyekiraga ekyo. Awo wonna kiki ekyo luseke? Lwe luseke luba luseke teba mpiso. Munene nnyo bwe gutyo nti I don't feel the pain, I don't feel the irritation. Kati wetubeera tugenda kukuwa treatment eyo, tukuwa eddagala erikwebasaamu terikutta. Onzijukizza omulwadde omu eyaŋŋamba nti nno mugenda kunzitako kitundu kunzita nzenna, nensooka nze nange nfundako kunzita nzenna kubanga seeteekera kulaba byuma byammwe nga biwandisiganya emikono. Tukuwa terikwebasa pase nga okwebasa kwetukozesa ng'ogenda kulongoosebwa ebirala. Kwegamba likuwaamu kanzunzu, n'obeera nga towulira bulumi era nga tojja kujjukira kigenda mu maaso. Okay. Katusooke tumulemu Dr. then tukome oyongere okunyinyonyola treatment eyo. Ndowooza yesembayo then tulabe ebibuuzo by'abantu. No problem. All right, we're taking the last break to come out of our. Jabadde yatandise okutunyonyola. Okay, so muyita mu musuwa muyingizamu oluseke. Kati oluseke olwo ne tulugoberera tukozesa ebeera nga bagiyita real time x-ray oba tugiyita CM.
tukuba eddagala erituyamba ne tulaba oluseke lwaffe oluyita n'emisuwa gye tuluyisaamu. So tebeera direct camera nti kulaba munda musuwa nga gundi ewekulaga naye eddagala lyetukuba li outlining ne liraga emisuwa egyo bulungi wali ku x-ray. Kati ne tuluyisaamu okutuuka ku misuwa egigenda ku nabaana ze tuyita uterine arteries. Kati wetutuukaawo nga tukuba eddagala eryo tukuba mu misuwa egyo egigenda ku nabaana baziyita embospheres. Kati eddagala eryo ligenda neliregama mu misuwa gya nabaana. We ligenda mu misuwa gya nabaana nga liziba nga liziba emisuwa egyo eddagala nga liziba emisuwa. Kati we liziba emisuwa jjukira ekizimba kiri mu ki mu nabaana. Kitegeeza omusaayi ogugenda ku kizimba ekyo era guyita mu misuwa egigenda ku nabaana ezo uterine arteries. Kati we tuziziba nga tukozesa eddagala lino kibeera kitegeeza nti ekizimba ekyo kigenda kuba tekikyafuna musaayi. Kati kibeera tekikyafuna musaayi nga kitandika okufa nga kitoniwa nga kikendeera mu sayizi. Sooka oleke gusosola eddagala lisosola muwa we ligwa kubanga bwe liba nga liyita mu musaayi gigenda mu nabaana yashumu ligenda ne liziba buli musuwa. Ekitegeeza nabaana yonna negenda tukana tekyafuna supply. Nedda si bwe kiba. Kati nabaana eno bye bimu ku bitundu by'omubiri bifuna omusaayi omungi ennyo. Nga omusaayi ogugenda mu nabaana 6 ku buli 100 guva ku ezo uterine arteries zetuziba nga around 6 then ebitundu ebisigadde nga 3 mu 3 kimu kya kusatu biva ku arteries baziyita ovarian arteries. Ezo zezigenda ku magi. So omusaayi ogumu ogugenda mu nabaana guva ku ezo ki kwejo emisuwa egiva mu magi. Kati wetuziba gino emirala nabaana tefa naye omusaayi ogugigendako gwesalira ddala. Kaŋŋambe n'ogusala bitundu 2 ku 3 2/3. So nebeera nga nabaana esigadde efuna kimu kya kusatu omusaayi gwebadde efuna gugimala. Yes. Kati olw'okuba ebizimba bino byo bikula nnyo ate byetaaga omusaayi mungi okusinga ku nabaana yo we yandibadde nga terina kizimba byo byebifa okusooka naye nabaana yo nesigala nga ki nga namu. Ebyo Katonda yabiteekamu nga modelinga yabimanya nebanga yeina supply 2. Ebitundu ebyomubiri ebisinga bibeera ne supply eziwera tuziyita anastomoses. Nobeera nga ofuna omusaayi ogusinga guva eno naye waliwo oguva eno waliwo oguva eri. So that newottako paati emu emisuwa egimu giri gisigala nga gikyakola ki gikyaliikiriza ekitundu. So bwemumala okutta eyo supply ebizimba ne bivaamu ye bitya bikuutukako nga nembifuluma. Tobifuluma bitoniwa kugamba ne byerya obutofaali bwabyo ne bugenda akatofaali akafa mu mubiri kagenda kaliibwa omusaayi ne kabeera excreted by the body. Bishrinkinga omubiri ne gubirya ne bigenda kugamba oyinza ogamba ne bibula. Kati ne munkomyawo after mumpa appointment endala nti at this time komawo tulaba oba buweddemu then tuddemu tugulewo supply eyo omusuwa oba egenze eba egenze tetuddamu giggulawo. Era olw'okuba enzijanjaba eno esala blood supply eno twegendereza nnyo baani abagifuna ne baani abatakola ki abatagifuna. Kati olw'okuba enzijanjaba eno esala omusaayi ogugenda ku nabaana emirundi egisinga kirowoozebwa nti enafu yamu ku nabaana. Kirowoozebwa oba kikakasibwa? Kirowoozebwa. So n'olwekyo emirundi egisinga tetwagala nnyo gikozesa mu bakyala abakyayagala okuzaala. Okay. So etera okukozesebwa mukyala nga toyagala kulongoosebwa naye ate nga tugeze wamala okuzaala. Okay. Okay. Naye ate nga era ewamu
kirabiddwa nti well wobeera olina ebizimba byo naye nga tugeze obadde ozaala obanga bakozesezaako treatments endala ne zikolera maybe eno treatment oyinza obutagikozesa wobeera okyayagala zaala naye wobeera okozesezza okujjanjaba okulala tugeze okubirongoosamu naye ng'oyagala zaala naye ate nekigaanira ddala okay? ne ku nzijanjaba endala then abantu abo ate olumu tusobola obakozesaako treatment eno nti wobeera nti fertility yo eri ku 0 oba 10% nti enzijanjaba eno newankubadde nti nno in general ekendeeza fertility y'omuntu ate omuntu oyo ali ku 0 ate ebeera ng'ekola ki egyongeza newebeera ng'egenze ku kyekyo so kisinziira kuwa omusanze womusanga ng'abadde asobola okuzaala obanga treatment ezirandala zamukozesa ng'ate akyayagala ozaala naye wabeera nga tugeze takyayagala zaala fine there we don't care wabeera nga treatment endala zagaana naye ng'akyayagala zaala eno tusobola ogikozesa nga ki nga last resort negezaako tukola ki otuyambako advantage y'eno nti nno okola kwayo kwekuusibwa kumpi n'okugyamu ki nabaana nti ebizimba okudda chances ntono batunuulira mu myaka nga wayisewo emyaka 5 abaddamu bifuna bali less than 10%. So bakyala 9 ku buli 10 abagifuna tebidda. Okay? So ya advantage yayo ekirala kyesinga treatment endala ddala zino ez'okulongoosa nti tofuna nkovu. Ekyokubiri chances bine okutana tekibeerawo. Ekirala owona mangu. Omuntu alongooseddwa obajjiddwa mu nabaana oyinza okumala ennaku 3 oba 4 mu ddwaliro then n'otwala omwezi nga gumu kitundu oba 2 okuddamu okukola. Naye eno mu wiiki emu kitundu batenga magenda wali ne banongoosa nenkomawo nensoma akawungeezi. Wetubeera wetukuwa treatment oddayo ewaka olunaku olwo lwennyini. Naye oba wiiki emu eddagala si week mu pase obeera amaanyi oyina naye olumu kireetamu obulumi. Obulumi obutera okumala wiiki ng'emu kitundu. Naye oluvannyuma lw'ekyo ng'oteredde ng'oli ku mirimu gyo mu wiiki emu. So ye advantage yakyo. Okay, advantage. Nsobola ogigumira ne weeba myezi 2 kasitamba nga that pain I can tolerate. Ne wegiba myezi 4 kasitamba nga nja kuzaala kogambye mbu kireseninga chances z'okufuna olubuto. Awo nakomye tulo entuntwala. Lwekivaako nedda nga olwokugambye Farida nti omukyala ddala wabeera nga yamala okuzaala naye nga tayagala kulongoosebwa kubanga nga okugambye okulongoosebwa olina okusalibwa kitwala ebbanga ddene okuwona. Okay? Chances z'okutana weeziri newankubadde ntono ogenda funa enkovu naye wano tofuna nkovu. Okay. N'okuwona njagala kubeera very sure ku kiri ekyokuzaala bwe ngikozesa it rules out completely my chances of getting pregnant. No. Kiri ku percentage. If you've been getting pregnant ng'ofuna embuto zo kikendeeza chance y'okufuna embuto. Mba nsobola okufuna naye sifunira ku rate yemu n'eri. Exactly. Naye wobeera ate tobadde tofunira ddala obenzijanjaba zendala zonna zaalema ate kino kikola ki kizongeza. Kwegamba kiyinza okugamba nti kukendeeza chances okufuna olubuto ne zidda ku 40%. Naye wobeera obadde olufunira oba 10% ate nodda ku 40 obeera mba sigeze ku 60 oba 80 mba ku 40. Okay. Is dizziness after period caused by fibroids? Dizziness oba kamunguluze bakantolooze ng'omaze okugenda mu nsonga fibroids si ze zimuleeta. Ekireeta dizziness oyo kuvaamu musaayi mungi. Yes. So fibroid yo si yereeta wabula ekiva mu fibroid ekyokuvaamu omusaayi omungi kyekireeta obuzibu. Okay, what is the difference between a fibroid and a cyst? Cyst busungu ekyo kiba kizimba naye cyst kibeera kijjudde mazzi.
Okay. Ate fibroid ebejjudde kimusaayi. Ebeera nnyama. Jjukira nagambye eva mu bino ebinywa ebibeera ki wakati era nga bwe tugisala tulaba obwo obutofaali ki. Kati cyst ezo zitera kizimba naye bitera okubeera mu magi okusinga mu ki mu nnabaana. So yes, omuntu ayinza okubeera ne symptoms ezimu oba obubonero bwe ddala buno obw'okuwulira ekintu ekikutudde wansi oba okuzimba olubuto naye nga byawukanira awo. Buli dangerous nti busobola okunemesa okuzaala bu cysts. Buba butonotono in size, right? Cyst ezo kati ero mulamu omulala munene nnyo. Tusooke tugwesonyiwe. Naye zo zikwata ku magi? Zitera kukwata ku magi. Okay. Nafuna olubuto at 27 bwe nagenda mu scan ne baŋŋamba mbu nina ekizimba ekinene ku side yange eya ddyo, that is right. Nga bambuuza oba I'm feeling a pain naye nga nze sirina kyempulira. Era till giving birth Farida I didn't get any complications. Era nazaala bulungi era baby wange kati yali 3.5 kilograms. Yet bangamba mbu nja kuzaala akaana nga katono naye it didn't happen. So I'm asking ddala nina ekizimba era bwe mba nkirina kiri ludda kubanga I don't feel anything. So some fibroids don't actually cause. Exactly. So sinti buli kizimba ekibeerawo kijja leeta symptoms oba kijja kuluma. Ate sinti buli kizimba ekiriwo kijja kulemesa okuzaala. Empozi kye tutayogeddeko olumu ebizimbe ebyo biremesa okuzaala ddala bwe kibeera nga kinene nga kiri eno wansi mu nnabaana ofuna olubuto lwo omwana n'akula bulungi naye wootuuka okuzaala omuwaatu omwana we yandiise n'omuzaala awo nga munsalawo nga tuvaawo. Exactly. So naye ng'olumu omuntu abisobola okubeera nakyo n'afuna embuto ze n'azaala katalina buzibu. Okay. My niece was diagnosed with a cyst. She's 20 years. She's 20 years. She has one baby. She took some medication, got relieved for some time. But as we talk, she is in pain. She's done several scans. The mass reduces a little bit. Does she need an operation? It's been 2 years now since her first diagnosis. Okay. So cyst ezo oba ebizimbe bitera okubeera nga mbagambye ku magi. Ebimu birongoosebwa ebimu tebirongoosebwa naye ng'emirundi egisinga olaba nti kigiremeddewo kati kikyo kimaze emyaka 2 kiyinza ate nga kimuleetera okulumwa kiyinza okwetaaga okukolaki okugyamu naye ng'ebisinga kubanga actually buli woogenda mu nsonga omukyala buli wagenda mu nsonga eggi ne livaawo kubanga waliwo eggi erivaayo buli mwezi buli wagenda mu nsonga bwe liva wabeerawo space eryo ejjuzibwa amazzi ne forminga cyst naye kati obu cyst tuziyita functional buli mukazi bujja ne kagenda ne kajja ne kagenda neddala bwe liseseetuka okusembera kumpi nga kagenda nga kagenda kavaawo naye bw'olaba nti nno kasigaddewo oba nga kasist kasigala kagejja oba kaleeta obulumi oba ebisenge byako kubanga bwetunira n'ebisenge mu sikaani olumu kiyinza okutegeeza oba yeno yandiba kansa oba kafunyemu infection emirundi egyo tuyinza okwetaaga okulongoosa naye nga tetuyinza musalirawo kati era yeetaaga agendewo omusawo bamukoleko oku assessment bulungi waliwo ne tests endala zetukola awo ne tusalawo tukirongoose oba tukireke. Okay, I am 33 years, so for me, my question is after operation of fibroids, can you again get pregnant? Because for me, I was once pregnant or at 4 months, then I had to go for an open operation, surgery, kuba nali nina ebizimba, nebabijjamu, now it's 1 month, nga bakanongosa, and I'm improving so far. And another thing, when am I supposed to go for scan to see if I'm free from fibroids or byagwamo? Okay. Can you so first, can yes. you get pregnant again? Yes, omukyala asobola ofuna olubuto. Naddamu n'afuna olubuto ng'ebizimba bino bijjiddwamu. Yeah, so removing the fibroids does not prevent someone from getting pregnant. Okay. Okay. Yeah. Omwana abuuzizza ekibuuzo. Can you enjoy sex nga tolina nnabaana?
What has Nabana got to do with it? So kati obuomi oba kyowulira nga weegasse nebbaawo tekiva ku Nabana, kiva eno wansi mu bukyala era byowulira eri Nabana toyina nakyowulirayo, so ne weetabeeramu onyumirwa bulungi. Wow. Yeah. Fibroid egejja up to how many kgs? Kubanga if a fibroid can affect the bladder n'ebirala, kati olwo omwana mu lubuto nsubira akosa bingi. Fibroid esobola okugejja ku size y'omwana azaliddwa. Yes. At 3.2 kg baby. Yes, it can. Ndowooza wali okirabyeko n'abakyala abafuna embuto olaba nti nno babeera bafukafuka nnyo n'okufuluma kubeera kuzibu. It is the same principle nti no size ebeera nene, so era fibroid esobola okugejja kutuuka ezo kilo 3 kilo 5. Ekinene kye mwali muggyemu eyo ekike kyali kyenkana kisaana okuweza kilo 7. Siyinza birongoosa byonna, so simanyi balabi baali kisobola okuweza kilo 7. Is it possible? I haven't seen one that size, but in theory it can. Webeera nga tekoze eki emirundi egisinga n'okugejja okutuuka ekyo webeera omukyala obanga temuwadde symptoms z'amaanyi obanga azigumidde ekiyunga nekikula n'alabika nga alina olubuto naye nga kizimba. Okay. Under what circumstances can I lose my uterus because of fibroids? Si nti mugijjeemu neeyabika esobola okwabika? Ebeera tejja kwabika. It is rare okubeera nti nno zitukase naye nga tetwesaliddeewo kuzijjamu okujjamu n'abaana. Good. Can someone get fibroids due to consistent UTIs, and can a lady normally give birth after a hemorrhoid surgery? Consistent UTIs tezireeta fibroids kubanga fibroids tezirinaamu gundi any factor eya infection. Then okuzaala ng'obadde ofunye after hemorrhoid surgery, yes, you can deliver. Hemorrhoids bwe buno obw'emabega. Emabega emisuwa egyo egigejja. Osobola okuzaala, that is no problem. Okay. Maze emyaka 5 mu bufumbo naye olubuto lubuze. Kati bwe nagenze mu scan baŋŋambye nti balabyemu fibroids bubiri. Ate butono nnyo buzitowa 1 cm. Ate tebuli na ku Nabana. Kati omusawo obwo mbujjamu ntya buwona butya? Kati obeera omaze emyaka 5 nga tozaala ne bagamba nti fibroids ezirimu za 1 cm. That is very, very small. Ezo ntono nnyo era chances za waggulu nti nno fibroid ezo si ze zireese obutazaala. So nga tetunaba kulemera ku fibroid yandibadde akola okunoonyereza okulala okulaba ewali obuzibu. Ate n'ekirala abantu baffe abamu kye batera okubuusa amaaso nti okulemwa okuzaala kiri side zombi. 50% omusajja yabeerako obuzibu, 50% omukyala yabeerako obuzibu. Kati yesu oyinza okuba ng'olabyemu ekizimbe ekyo naye we bakebera ne balaba nga tewali buzibu, maybe n'omwami bakebere enkwanso ze ennungi biri bitya tewaliwo we yazipikira awo tulabe. Okay. Yeah. Okay, I went to the hospital last month for a pregnancy checkup. Then the doctor told me I go for scan. Naye mu scan bangamba nina ekizimba ku Nabana. Naye later olubuto lwavaamu. But still I didn't see my periods this month. Okay, this month it's early, right? Well, simanyi yagendayo last month. Last month n'olubuto ne luvaamu. Maybe tulina okusooka okulindako okulaba ensonga ezo okubeera nga zizze. Naye nga era alina okukola proper assessment, agenda alabe gynecologist tulabe eddala oba ekizimba kye kyaleeta okuvaamu. Olumu tetutegeera naki kibeera kijjeemu lubuto. Musawo bwe mba nnaaba mpulira obutulututtu ku Nabana. Nabana ogikwatako otya mwana wange? Mpulira obutulututtu ku Nabana tekirina effect yonna kuba bankebera nga sirina cancer. Awulira obutulututtu ku Nabana? Well, simanyi nsobola olikwata ku Nabana. Simanyi ngeri gye yakwata ku Nabana.
naye nga obutulututu bwonna wabuulira obabuulira wansi mu bukyala babuulira wala yandigenze ne babukebera ne bakakasa obutulututu buvudde ku ki okay naye nga usually oyinza obutabuulira ku nabaana. Okay. Is free fluid collection fluid collection in the uterus connected to cysts or fibroids? Does the fluid disappear after treatment? Well, strictly our fluid collection eyo weeri munda munnabaana usually tebeera connected ku cysts over fibroids. Waliwo embeera endala ezisobola okuleeta obuzibu obwo. Twanguye tuyite mu bano. I am Milton in Kasese, and I and my wife last year in March opted for an IUD method, and after being inserted she realized a swelling in her V. We went back to the health center and we were given tablets. The swelling disappeared. Last month we removed the IUD and she has even conceived now, but again the swelling has appeared. We have a daughter of 2.5 years and she was operated. Okay. So swelling yaliyo wansi yandiba yajja coincidentally after kuteeka muki IUD. Wanga IUD zireeta obuzibu, waliwo side effects ezijjirako naye eyo side effect ebeerako. So kati yeetaaga agende bakebere swelling eyo eva kuki. Waliyo quite a number of issues ezisobola oleeta swelling okuzimba okwo. Okay. Adeeba mwempeke ezakitwala nga tetunaba kugira mpeko. Manyi kyentera okwagala Farida nti n'omuntu wenna wembeera mujjanjabi whatever disease munyonyera ddala ki ekireese obuzibu obwo, nti wobeera olina swelling wansi nti ekikireese kino na kino enzijanjabi yinza obbeera yemu naye omuntu ng'ategedde. So basooke agende ategeere ki ekiyaleeta swelling then balabe oba bamuwampeke olumu kibeera kyetaaga okulongoosa whatever it is. Okay. Tusembyeyo n'agamba I'm 38 years and was scanned only to see gallstones. What's the effect of them during pregnancy, or are they okay? They don't they don't cause any harm during pregnancy? Gallstones baba buki buyinja buba buyinja nga buli mu kalulwe akali wansi w'ekibumba. Well, gallstones zirina dangers zaazo. Webeera etambudde neziba waste products wezifulumira okuva mu kibumba kiyinza oleeta obuzibu, naye nga okubeera olubuto tekyongeza oba tekikendeeza buzibu obwo obwa gallstones. So olubuto terwaffectinga, naye era nga omuntu yenna alina gallstones babeera balina omugobera bulungi kulaba nti tekireese buzibu buli bwenkugambye wezireeta okuzibikira mu nseke eziva mu kibumba kiyinza okuvaamu obuzibu. Weewaawo. Olowooza no tetugenze anti fe akadde ke katutemako n'empira ebibuuzo nkyalina bingi, but anyway eyo treatment eya kisambi eyo gyentidde eyongezaako ne ku fertility. Alright, eteeka kuba ya bbeeyi, nze omuntu wa wansi n'akawaavu kanayikaamu. Oyogedde ekigambo kyentera kwagala kukozesa nti ya bbeeyi. Yes, obulamu bwa bbeeyi ayino. Yes, obulamu bwa bbeeyi naye nga n'omuntu wa wansi alina okubeera omulamu. Olina okutunuulira ki kyofuna mu treatment eno. Nga bwe nakugambye nti nno eyina advantages zaayo, nti nno omuntu tajjafuna nkovu, okay, awona mangu, newabeera abadde completely tazaala eyinza okutuyambako okuzaala. So current so eyina weekolera. So currently ku ddwaliro that is IHK tulina free camp nkimanyi mwina free camp. So treatment eyo ebadde ya $12,000,000. Wangi taata wangi wano siwe tusiibulira nti salaamu alaikum. Nedda nnyabo bonna abantu abatuwuliriza abalina obusobozi mwebali, naye kati twangikendeezezza kati eri $8,000,000. Okay. Yeah, n'enzijanjaba endala yonna ddala eyeekuusa ku fibroids n'okubeera kulongoosa nabyo. Mwasazeeko. Yes. Kati for this month yokka oba from now henceforth? Kibaddewo actually embeera eno ebaddewo okuva January
kutandikayo omwaka paka omwezi guno nga guweddeko lwakuba we twagenda mu kulonda n'ebyaliwo byonna byataataganyamuko mu arrangements zaffe era nga twakiraba nti nno tujja twetaaga okuwaayo eri abakyala bannakazadde b'eggwanga yennyabo naye nga currently consultation bakyala bonna balina fibroids yabwerere then treatment treatment bagisazeeko then n'okukebera kansa w'amabeere nakyo kyakendeezeddwa so that is what we are doing for Women's Month. Kale, thank you so much, Doctor. That is IHK. You can pass by or in issues ebibuuzo byotanyonyose genda mu campaign y'abakyala before end of March or consulting ku bwereere then muyinza okusalawo if you need treatment.